Bweruari bweru timul kumuru endata no mukaga, Bungereza ne Bufaransa bayi wa majega we mu Misiri, ngabalwanira omuwato gwa Suez Canal mu mambuka ga Misiri. A naval concentration in the eastern Mediterranean strengthens the military buildup, even as Israel in a lightning attack thrusts deep into Egypt to the vicinity of the canal. France and Britain issue a 12-hour ultimatum that all fighting must cease. President wa Misiri mu biseera ebyo Gamal Abdel Nasser yeddiza omuwaatu gwa Suez Canal. Omuwaatu guno gwali gwazimbwa Abafalansa era nga gugatta ebiyanja bibiri okuli Red Sea ne Mediterranean Sea nga guyita mu Misiri. Era nga gwali gukozesebwa Abafalansa n'Abangereza okuyisaawo amafuta ge bajjanga ku semazinga wa Asia. Oluvannyuma lwa ssematalo owookubiri, Misiri yasaba Abangereza n'Abafalansa okuva mu bitundu bya Suez Canal kuba yali mu nsi yaabwe ne beerema era ng'ekyaddirira kwali kulwana. 30 de octubre, franceses y británicos lanzan un ataque sobre Egipto mientras el ejército de Israel invade la península del Sinaí. Omuwaatu guno gwayambanga amawanga ga Bulaaya okuyisaako ebyobugagga nkuyanja bye babbanga ku ssemazinga wa Afirika era nga tewali ngeri yonna gye baali basobola kukkiriza pulezidenti wa Misiri Gamal Abdel Nasser kugweddiza. Wabula oluvannyuma yamala n'abasinza amaanyi. Los gobiernos francés y británico, encabezados por Guy Mollet y Anthony Eden respectivamente, preparan una intervención armada. Kulwa Kingdom TV, Nasaka Joeria, Amalindirire. This is Kingdom TV.